Eddwaliro lirabye otya? Eddwaliro sibbi mami. Onoomalako? Sibbi eddwaliro. Amiina. Tujja kukola. Naye oli dokita gwe wabadde oŋŋambye nga nze simulabyeko. Omanyi akasajja ako kalina olugezigezi lungi. Kakola by'otakagambye. Yeewa obuyinza nga tewali n'omu abumuwadde. Kati asobola n'okuba nga yeewadde leave. Naye ate ekyo si kirungi. Kyova olaba nasazeewo nkuleete obeere in charge wano. Obwedda mwesunze. Naye nga we wano ennyumba yo wagisiimye? Mami ennyumba emmala bumazi. Nze ndi omu. Yateera. Emmala tusigirako buzibu. Kinkoze bulungi n'obanga buli kimu kigenda kukolera. Mpozi nina kye njagala okumanya. Ebbanga lye mmaze naawe sikulabangako na musajja. Simanyi kituufu oba olina oba tolina. Ate nze saagala nju yange kugiyingizaamu basajja. Mami, nze omusajja nkwana atalina gy'antwala mba mwagaza ki? N'ekirala nze mami ebintu by'abasajja. N'ekiraza okuva lwe neezaalira omwana wange omu. Nze by'abasajja byantama. Mami ntegeera olulimi olu. Sente. Tujja kukolagana. Gwe tujja kukolagana. Nange bwe ntyo. Lwakuba Mukama yankuba omuggo. Nenzaala kiboobu ekyo ate nennemu okuzzaako omwana omulala yenna. Naye ekirungi nina ssente zange kati syayagala. Ekyo kye kisinga mami. Tewali kyakukola. Nze mami ebyokuzaala sibiriyo. Mami akamyewo. Sibeta nno mami. Bulungi. Oli otya? Sibeta nno mami. Bulungi. Oli otya ng'oli musanyufu? Nakijoba bw'atyo. Abeera musanyufu obudde bwonna. Tosobola muwala wange nno. Muwala wange. Ono muwala wange. Era tomuyisa bubi ku ddwaliro wano kale. Kubanga njagala ngende mpolampola ate tugwa ate kati okukeera mba nkoze ne bannange lindako Kati okeera biki? anti nina omuntu gwe nnina okugenda okulaba ambuulira omulimu. Kati omulimu ng'ate olinawulidde oli gundi agamba nti mukeere mulabe kali ka poloti. Kwati Naye ate era buno obusente bwompadde. ate kati oyagala nkole ekisoolomeera. Zino sente zompadde nga tezimala. Bakazi bano bayiyiza ku busente obwo bw'olaba. Ate kati nkuwadde na sente nnyingi nnyo. Olimba ogamba z'olina naye era olabika okukuliddeyo endala mu nsawo. Yerina nkwadde sente mmeka? Sizo 3,000. 13. Ate era ozitoolako. Sigazi ezo oyiyize ku ezo. Ate kati Solomero oyagala kuntabula. Otunda ennyaanya, otunda obutungulu, otunda bbiriŋŋanya. Kati ezo sente za mmere, za kugula buguzi mmere. Naye kati gwe mbutuufu tonsaasirako. Buli kagoba kenfuna kadaala kanyaanya katungulu ne tukalya buli tunaavaayo ddi. Oli omukyala gyenzija ebintu amanja. Oyagala alekerawo okumpa ebintu akadaala kagwe. Oyo maama Nakasolya mugambe ngenda kuba ddiiro emu bweti. Ddiiro emu bweti. Betugenda okujja sente nsasula oyo maama Nakasolya. Ntomweraliikirira. Ajja funa sente ze. Gwezo ddiiru zo z'okuba sente zonna n'ozimalira ewa bbeere ddene n'eka ne zitatuuka. Ku luno ddiiro egenda kukutuka kubanga ate kati gwaŋŋaana okugenda ewa bbeere ddene. Naye yeewa bbeere ddene ekintwalayo mba ntegeddeyo mirimu. Gwe kyogamba bakasitoma b'amapoloti bakeera mu bbala nga ggwe bw'okeerayo. Babeerayo. Ate ku kitundu kuno munnange kuyinza okujjako abapangisa abapya. Era y'ensonga lwaki ŋŋendayo nembeerayo. Bannange, kale genda okole. Zino ebbiri z'ensigazo olaba bbeere ddene amanja. Bede na manja kuba kati njagala ngende musasule kuba guno omwenge gwe najjayo saagusasula. Kati osasula ogenda kunywa ki? Okunywa nze kapiito nyinza okugenda ne batangulira ntuuka wali ne bagaana oggula omwenge tekisoboka. Naye weeraliikirira. Kale sigenda kutamira leero ngenda kunywa gwa buvunaanyizibwa.
atonywera ddala birage mukwano kale yanguwayo yajja wano nga mulwadde ne tumuwa obujjanjabi sente z'okusasula ne zibula kati nga tetulina kyakumukolera ng'ate talina waakudda ne waabwe ndowooza okyajjukirayo simanyiyo kati omugoba alage kati ne muzaala abeera n'afuuka mwana wange abeera wano ku ddwaliro annyambako ku mirimu okulongoosa wano okwoza amasuuka g'eddwaliro ebintu ng'ebyo n'ekirala mbuwulira buli ekibadde wano ekyo kikulu mukozi era tomuyisa obubi sisobola mami sisobola gwolaba ono mwagala nnyo mami nkunoonyeza nekunoonya buli wamu mu ddwaliro nalina ntambudde nga sikulabamu ne nga mami kati yagenze kyokka tewandekedde yaddaako okulya ate ngomanyi mami bannange wembasiridde kibeera bubi nnyo ne nga mami wange leero yankoze atya nakijoba temwafumbye mami saafumbye obedda lwakuba abalwadde bye bantuma byendyako buli bantuma ndyako bwendeeta bwendyako nembeerawo paka wenkulabye awo nemmanya kaweddemu mami wange kasita akomyewo kale genda nzije ndaba ebyokulya bye mpozi lindako ono ye in charge wano yagenda okuba nga yakulembera baddokita wano okitegedde ye Dr. Eva agenda kuba mukamaawo okitegedde nga naye antuma ate muganda wo nga mpa n'ebyokulya Dr. Eva sireta no Dr. Eva bulungi oli otya nakijoba yendi Dr. Eva bannange simayiro njagadde aba musanyufu kale genda nzije ndaba ebyokulya bye kale mami kintu kiramu n'ekyo kyolaba kikola kisanyufu bambi kinyabo era mune ekiyise bulungi kitwale nga muganda wo nezaalira omwana omukulu naye nno mami olaba kirungi okuyamba naye muyise bulungi ekirala bw'obaamu n'akasente osobola okukamwa n'agula ekyokulya omanyi oyo olulimi ategeera olwo kulya bambi oba omusobodde naye nno olaba mami njamuwaayo kale bantu ngaabo mukama agaba omukisa nandibadde ŋŋenda naye ono eyatutte omwana okulya nabo tebakomawo mami nze kaŋŋende nkwasaganya abasawo bange engeri gye ndi mupya balina okuntegeera kituufu kale maama Nakasolya nkulamusizza munnange sooka ojje katono maama Nakasolya mpapa kati ŋŋenda ku mulimu kukola munnange banneetaaga kaakati gwe ne mukazi wo ŋŋenda kubakoowa mukazi wo muwadde ebintu bingi okuva ku mudaala guno naye sente tayagala zinsasula yaŋŋambye ekisooka zaakolawo gwe zookwata zobba n'onywa maama tusaasire sente bonna azifuna nja kuzireeta saasira busaasizi oŋŋamba okusaasira naasaasira emeka namusaasira dda ne muwa ebyobwereera atunda mpe naye okunsasula kiganye kati naabasasira emeka sente zigenda kujja toyomba nnyo zaali nnyanfudu anti kati olaba maama Nakasolya muzeeyi Dodoviiko emmanga eri yandekera ettaka lye okulitunda kati bwe ntunda ettaka eryo nenfuna sente zonna ŋŋenda zikuleetera munnange kati owooza ttaka lya Dodoviiko nga wali nawulira amawulire mu kasenta mwakuba ddiiru ya kapoloti n'ofuna sente zonna bwe wazikwata bw'azijja n'onywa wenna n'ogangayira ogunywedde gwonna onootera naggumala mu kirabo ndowooza onootera kutambula wenna nga weefukidde esente tugenda kuzireeta ntoyomba nnyo onswaza abantu bandaba bajja gamba kapiito tasasula ng'oyombola obusente obutono obwo gwe obuyita butono ku ggwe naye nze bukunze bungi bannange okuwola abaavu kwesaddaaka nange ngumiikiriza mpulira njabbiko ow'omulundi ogu nabasembeza mu bulungi naye mwagala kunsuula nze sigenda kuddamu bawa bintu ekyo ky'oba olina okumanya iyi maama Nakasolya ate awo onooba okoze bubi kuba bw'oyamba mukyala wange nange oba onnyambye naye gwe oleereeta buleereesa okola ddi era essaawa zino ŋŋenda kukola kuba waliwo omulimu gwe bampitidde gwe ŋŋendako essaawa eno olina n'omulimu bulijjo gwokola nkola ate kati olowooza zipoloti zakuno ani aleeta abazigula era yenzi naye mmwe mulowooza ffe abantu tetulina bizibu byaffe buli omu ayina ebizibu gwe bwodde okulombojja ebibi ate n'obikuba banno
ensi yajjula ebizibu naffe tubirina lwa butayogera ezange ze neetaaga ndowooza ensonga ogiwulidde naye nga munnanga akasente ngenda kukakuŋŋaanya konna nkaleeta nze kyenkugambye ekiri ekyo sigenda kuddamu kuwa mukazi wo bintu mulekerawo okumbala oba nze nja kukolerera mmwe wano nedda omuyambanga mukyala wange nange mama Nakasobya weewaayo okutuyamba ate bagamba omuliraano gwokya bbiri muyambye ekimala kino kyekikoma mumala zze nsasula okuddamu omuyamba genda oyiiya nti ogambye ogenda kuyiiya ye mama Nakasobya nze neetaaga zange yenna azunza obukanzu Mama Matini naye Matini kiki kuzibu kibonninako ali mami kiki lwaki tombalirira wakatambulidde mwavudde ddaano mbu mugenze kulya gwe tolowooza nti nze nina okulya tolowooza nti nina emirimu emirala egy'okukola obwedda muli eyo mutudde munneerabidde emmotoka mwatambudde nayo n'ebisumuzo ne mugenda nabyo nze mbeere wano ng'ekifaananyi nandibadde atristi nvuze n'enzija ne mbasanga eyo kati mwagala nkole ki mami okimanyi n'omwana we ali ampola ate wangana omupapya wangamba mukwate bulungi oba bonna bonna obudde kyogamba obwedda ali mu kulya amaze okulya ate awo okutambula tayagala kuva mu mmotoka owulira tampadde juisi maama tampadde juisi wamma namuwadde buli kimu ky'oŋŋambye bana nze simanyi Matini buzibu kibuulina mpulira ng'onkalubiriza obulamu Matini simanyi mugaso gwo kiki gyendi weerabira engendo zange zonna gwe n'olowooza ku bibyo Matini olinganga neepena ebintu byekugamba okukola okyusa puroguramu zaabyo kati gye nakugambye okugenda sebo tugenda gendayo budde ki mami nga ndawanga obudde obugenzi tuligendayo olulala Matini wangi ne bwoneebuzaabuza otya olwaliro gye nakugambye okugenda tulina okugendayo mami obudde bugenze Matini saagala kuneebulizaabulizaabo tolabanga empewo nnyingi Matini kiki lwaki weebuzaabuza buli lwankugamba ensonga zange n'ombuzaabuza oli ondoojinga kiki nedda mami kati nno ssebo tukole bwe tuti oyagale kogaane tugenda kugenda olwaleero twala oyo mu motoka nange kansije mbasange kale mami gwepo gende AKASATTIRO basatira